Legina Navacosa. Bulijjo emikolo ginyuma abantu bwe batyo bato ba Paula Kellen bazze okubuuza ku bantu naye jjukira ka decoration kali aka yellow ne white bano ku Gomez tekwabuzeeko kakkala aka yellow akasika ebyatimbiddwa. Emikolo gy'ennaku zino ginyuma nnyo bamusaayi muto abajja okubuuza ku bantu. Abaana abalinnya ku nnyonyi wulira bye babadde boogera Oluganda. Kale nyabo nafe twesimye okubalaba. Webale kuja. Ya kale nyabo. Amanya gange Sharon Kabenge Nalika Stacy. Wedira chi. Nedila Mamba. Mukube mu wedira chi Mamba. Wedira Mamba. Amanya gange Reshma Majori Nakanwaji Semaganda. Rashma. Nedila Ngabi. Amanya gani na mubali airtime omuntu nakwako. Amame gange. Yes. Genda mpolo bwangu uli kusimenta Ate njogera ye tayogera Luganda. ayogedde ki? Awulwa kadwayogera Lunikko kalikoma. Wamanna gundi. Repeat again. Once again. Bas. Toka. Wanji? From where? Isaiah Mukisa Natina Ngawi. Yedira Ngabi. Mania Gange Delvin James Nduka Nedila Fumbe. Nduka. Nze ebintu ebyo ebyoluzungu bizibu. Omwana bamubuuzaako nti what is the highest mountain? Where? In Uganda. Mountain Resort. Mountain Dew. Nakulabye dda wamangulu. Obawenga lukugende. Ennyimba n'amazina binaakutula abaana b'awaka. Kale nyabo. Era tenyabo. Tugaise ne mukulu omanyi nti nange naatera okuluyiga. Oluliwa. Towulira era tenyabo. Era gye tunaggwera nga nange mbisobola. Kozo oli omuke yakubuza yali erinnya lye. Sema na. Mpuliddeyo ke ne ngamba Uganda kwegatta. Kati bano nga bwe bamaliriza okulamusa. Mukulu. Ate nabo kamba twali kuba essanyu ndiraba abantu balirina. Wosalinga mu kintu kiri. Ono tuzalwa kulumina lo.
ka green kano ne white abaana ke beesibye mu gomesi ddala gye kali olina omukolo lwaki tokakoppa n'ogugwo n'okateekako. Mukulu weebale. Musanyuke nnyo tuzze. Ennyabo. Paula bwe yatuuse okufuluma maidia kyayitiridde anti yabadde muka black ne silver ebyagendedde ka skin ke kambaleke mulabe omukolo munyumirwe. Baba. Abakoze kwambala kwa pole. Tubakubire mu ngalo. Olabire sanyo omwana omwana. Naye baba. Kama kiri kitya? Kiri okay? Dina, kiri kitya? Kiri okay? Kali. Mukulu, kati bebu alete obugato bw'omwana ogwo guba mukwano. kale Ogwo guba mukwano. Abaali bakozeeko ku mikolo batugamba nti ebirabo bannyina abalungi bye bakuleetera binnyonnyola obubaka obuva ku mutima gw'omwagalwawo. Grapes, wine n'ebirala bye baleetedde Helen. Naye mwannyinaze Haman antumye nti kino nkirete eribbebwe nti ekimuli kino nga bw'okiraba kiri nakyo kale n'omukwano gwe gy'oli guli nakyo nagamba nti no akutumidde kira akwagala nnyo. Amina. Naye kati erinnya Hamani lisalako libaali. Hama. Ne bw'anaaba aluddeyo onywenga kawayini kano akimanyi nti nno essaawa yonna aba akutuukako era akwagaliza mikisa nga mulimu embi Amina. omulimu musaayi akati takyalina gwanta agenze mu gwangabi. mwannyinaze Hamani Ssemaganda Junior akuweereza buno obulabo obwa fruits antumye eri baibwe mukyala Paula nti buno obufruits buno omucungwa, apples, grapes
nti bonooziryangako ogenda kudda buto n'omukwano gwange gubeere nga gudda buto. Thank you.